ekirungi kye baakola kwe kukwata obutambi nga bali mu kusimba ebintu awamu n'ebifunfugu amayinja ekkubo ne bwe liba nga bbi buli lw'ovaayo n'oyongera kasasiro mayinja kiki oba oyina emisango gy'oba onzizza egivumirira amakubo agali mugano wansi w'etteeka erifuga amakubo so mwe muyinza okulowooza nti muli mu kwekalakaasa naye emisango gyo weegiri buli lw'oleeta kasasiro oba mayinja oba ki buli lw'osima ekkubo egyemisango weegiri so tuli mu kukuŋŋaanya obutambi obwo bwonna buli eyeekubisizza ka vidiyo obutambi abasiyaji baabukuŋŋaanyizza era bajja genda mu maaso n'okufuna statimenti buli omu kaakati mwononekedde mu misango gye babadde bakamuggulako ate bongeddeko emirala oyo yayogerera poliisi y'eggwanga Uganda mwami Fred Enanga agamba nti emisango egimuguddwako bagigasse ku gimu ku egyo gye babadde bakyamufunaana njagala owulirize bulungi akatambi kano otegeere Bobi Wine obuzibu bwayolekedde mu kaseera ng'akyalira ku nsiko bamunoonya tebamanyi wa gye yali tebamanyi wa gye yasula Fred Enanga avuddeyo n'akikakasa nti bamwongeddeko emisango era CID yatandise dda okunoonyereza abamu ku abo abali mu United Forces of Change buli yavaayo n'agenda ng'asima ebinnya mu luguudo okusimbamu ebitooke n'ebimuli kyakaabwe kaweddemu kujjukiza Haji Ssettuba omusomi w'edduwa tomwerabira mwekwate ku bizibu eby'enjawulo dduka omubuulire buzibu ki bw'oyitamu Haji Ssettuba omusomi w'edduwa akola ku abo abalemereddwa okugenda ebweru ng'ogobye ku bintu bye bikyagaanye paasipooti yo yalemerayo visa yo yalemerayo otawaanyiziddwa emirimu gyonna gikulemeredde olwanyi okugenda ebweru bakuppa bubbi ensimbi zo kubira ku Haji Ssettuba omusomi w'edduwa ennamba yeri 0703 313 295 mukubireko omutegeezi ajja kuba akuyamba mu kizibu kyonna ky'oba weetaaga njagala tuwuliriza akatambi kano Fred Enanga nga bw'annyonnyola engeri Bobi Wine gy'ayolekeddemu obuzibu obw'amaanyi nti bamuguddeko emisango emirala otegeere agenda givuunuka atya okusimba ebintu awamu n'ebifunfugu amayinja ekkubo ne bwe liba nga bbi buli lw'ovaayo n'oyongera kasasiro mayinja kiki oba oyina emisango gy'oba onzizza egivumirira amakubo agali mugano wansi w'etteeka erifuga amakubo so mwe muyinza okulowooza nti muli mu kwekalakaasa naye emisango gyo weegiri buli lw'oleeta kasasiro oba mayinja oba ki buli lw'osima ekkubo egyemisango weegiri so tuli mu kukuŋŋaanya obutambi obwo bwonna buli eyeekubisizza ka vidiyo obutambi abasiyaji baabukuŋŋaanyizza era bajja genda mu maaso n'okufuna statimenti buli omu kaakati ngo nkakasa otya nti ensi nga Uganda esobola okulwanyisa ebicupuli n'ebigoba munda mu ggwanga kubanga abaalirwanyisizza abakuba ebicupuli abaalirwanyisizza abasaasaanya ebicupuli abaalirwanyisizza abatambuza ebicupuli ate bo bennyini bicupuli munda mu kitongole kya poliisi Fred Enanga kicupuli ekiwedde emirimu munda mu kitongole kya poliisi ne bw'ayogera ekigambo ka kibe kimu owulirira ddala ekicupuli ekiwedde emirimu ne bw'omukubako eriiso kalibe limu olabira ddala ekicupuli ekiwedde emirimu era ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebyamaguzi munda mu ggwanga Uganda ekya Uganda National Bureau of Standards kiyite UNBS mu bufunzi ekicupuli kino ekiri mu poliisi temunnakirengera mugenda ne mukwata obuduuka bw'abantu butondinnyira bw'abantu bukirinika bw'abantu biki by'abantu ne minzaani z'abantu mbu tebituukanye na mutindo naye ng'ekitongole eky'omusinza ennyo munda mu ggwanga ekikuuma ddembe era ekivunaanyizibwa ku sekyurite y'abannansi n'obbakuuma n'ebyabwe ekya Uganda Police wallahi ng'akyogerera kicupuli nga tasaanidde yadde okubeera omwogezi w'olukiiko lw'ekitawuluzi oba giyite RC naye nga yayogerera poliisi ya Uganda eggwanga bwe livunda livunde kuviira ddala waggulu entebe esooka agituddemu ye kennyini kicupuli
Minister w'ebyenjigiriza ate ye kichupuli ekisusse yachupu wala na katagabu katazichovola buli system mugwanga mfu kubanga egwanga lyetololera ku byanjigiriza naligambye nti lyetololera ku byabulamu naye teri musawu atasoma bayita mu byanjigiriza kakati okuviira ddala waggulu mu ntebe esooke wa Museveni kichupuli ekiwedde emirimu mukyala we minister w'ebyenjigiriza kichupuli ekiwedde emirimu omwogezi wa polisi kichupuli ekiwedde emirimu ate bwe kituuka kuwaama gye kulayije ate kiri kichupuli nnyonnyonnyonnyonno ekiwedde emirimu buli kintu mu ggwanga kyafuuka ekichupuli eggwanga bwe livunda libeeranga ekitensi gye bayiwa kasasiro ekitensi gye bayiwa kasasiro ne bw'oli situla ennyonyi ng'ejjudde obw'obwakalifu obuwunya obulungi butya ne bagenda ne bafuuyirawo ekifo ekyo kirisigala kiwunyanga kasasiro okujja kongo didde kasasiro n'omujja mu kifo ekyo then n'olyoka ofuuyira then oba osanga akawoowo ako kanaanoga ne kawunyawunyawokko ate kuwunyawunyawokko so si kuwunyawo kakati n'ensi yaffe Uganda wallahi ne bwe tunaakola ki nga tetusoose kujjawo kasasiro naaliwo tewaliwo kintu na kimu kiriterera munda mu ggwanga tewaliwo kintu na kimu kirituukibwako munda mu ggwanga era Uganda ne bwogezaako gizimbamu ekintu ekigira biso obulungi kitya ng'ono kasasiro akyaliwo wallahi Uganda teriterera nga tetunnaggyawo kasasiro wa Museveni ne buno bukasasiro ebicupulicupuli obumuliko bujja kugendera ku ye naye kya buswavu nnyo nti omwogezi wa poliisi ate tamanyi ssemateeka wa Uganda nti omuntu okulaga obutali bumativu bwe abeera akikoze mu ssemateeka era ssemateeka yamudifending okukola ekintu ng'ekyo kubanga tewali muntu mugwi wa ddalu asobola kukola kintu kimenya mateeka naddala nga gavumenti ekugambye nti nkigaanye era ŋŋenda kukutta naye ye n'asigala ng'akola ki ng'alumba munnayuganda ayina ensonga lwaki yakoze ekintu kino kubanga kimuweebwa ssemateeka Enanga bw'oba onoonya abali mu butambi tonoonya baasimbye bitooke kubanga baabadde mu mateeka noonya buli eyayimiridde ne mmundu ng'agezaako okuziyiza abasimba ebitooke kubanga abasimba ebitooke tebalina musango gwe bazizza wabula bano ababadde babalemesa okusimba ebitooke ate b'olina okukwata kubanga bo baamenya amateeka that's why nkugambye oli kicupuli mu poliisi tosobola kwogerera kitongole kya poliisi munda mu ggwanga ng'ate ssemateeka w'eggwanga tomumanyi ekitongole ekya poliisi ky'oyogerera ate nga ssemateeka w'eggwanga omuva poliisi eyo wallahi ya mungu tomumanyi Fred Enanga oli kicupuli ekiwedde emirimu munda mu poliisi kubanga bano abagamba nti enguudo zikolebwe bakimanyi nti ate gwe otambuddeko omanyi kyekitegeeza okutambulira ku luguudo nga sayidi waliyo leeni nnya ne bwe betwale emmotoka ssatu nga neyeri etwala emmotoka ssatu omanyi kyekitegeeza okutambulira ku luguudo ng'emmotoka ne bwekutuka buleeki teweekeka nti ŋŋenda kutomera emmotoka endala kubanga zino zonna eziri eno zigenda bugenzi ojja kkirikita ogende ogende ng'oli muleeniyo paka w'onaasanga akasozi emmotoka eggweemu sipiidi oyimirire naye nga tewaliyo kuva mu maaso gy'ogenda nti mwambalagane bwenyi kubanga eno yali kusanze mu maaso mwambalagane bwenyi wallahi ya mungu ate ye yali ku sayidi yeeyi edda Masaka godda Kampala muli muleeni za njawulo two ways sayidi ne sayidi wanuwe eri etwala ezigenda e Masaka kakati eyawa nedde Kampala etwala nnya edde Masaka etwala nnya ne bwe ziba bbiri ng'edde Masaka etwala bbiri nedde Kampala etwala bbiri wallahi ya mungu obubenje bubeera bugemeddwa munda mu ggwanga buli lunaku ofuna kese z'obubenje mmekawo ku tteboyo bantu bameka ewiiki abafiira mu bubenje e Uganda kakati abantu basazeewo nti tukooye okufiira mu bubenje enguudo zikolebwe kale ne bwe zinaasigala nga nfunda waakirinze bwe mba ku ppiki nneme kujja kugwa mu kinnya ekyo kukubawo muto kusaanawo ne bakozesa ssemateeka
okula obutali bumativu bwabwe. Abula baba sirikale ne bamenya amateeka ne bajja ne baziyiza abamu ku bannankyukakyuka naddala abakulu ne babasibira awaka waabwe n'abantu abamu ne mubasibira awaka waabwe. Kakati Naggwe omwogezi wa poliisi waali badde osooka kumanya ssemateeka n'abaani b'olina okulaba mu butambi n'abaani b'otalina kukwatako. Bano abantu b'olaba basimba ebitooke olina kukuuma bakuume kubanga ssemateeka kugamba kukuuma bakuume. Wabula bano ababasongamu engalo era ababakuba emiggo era ababasibidde ewaka be baamenya amateeka. Kakati n'ensonga eyo Fred Enanga oli kicupuli munda mu kitongole kya poliisi. Nkiddamu, oli kicupuli munda mu kitongole kya poliisi. Amaanyi g'omalira ku nsonga ng'eno senga gw'okozesa okukwata eyattali kyaddi? Imagine, oli n'akitwala nti onaazimba eggwanga ate ye mukyamu talina kyaligattako. Ono alaga nti enguudo, kubanga bwe nkugamba nti oluguudo lulina okukolebwa, manzimba ggwanga kubanga naawe lwe luguudo lwe lumu kw'ogenda otambulira, manzimba ggwanga. Wabula ate eyakubye Richard amasasi ali wali ayina ayina. Obwanga mubutunuuliza abasimbye ebitooke. Obwanga mubutunuuliza abasimbye ebitooke. Waliwo omuvubuka gwe nalabye ng'ali mu lusuku mbu afuuyira bitooke. Mulaba ffe abasimba ebitooke ebya ddala, mulaba ffe abasimba ebitooke ebya ddala tulimu kufuuyira. Mwe mubeere mwoyo katembo oyo omuvubuka Kaluvini Kayanja n'omutunuulya n'ogamba kaakati bino ebitooke bw'omala okubikungula bigenda kutambulira ku mmotoka okujja mu katale naye ku nguudo ki? Eyo nno ye Uganda gy'abakola ebintu ebiri mu mateeka ate be bavunaanibwa. Abakola ebiri wabweru w'amateeka bo tebakwatibwako. Ayogera ebigambo ebyo nti akukuddeko Bobi Wine emisango emirala yayogerera poliisi yo, poliisi y'eggwanga. Naye nga weewuunye nti abakola ebikolobero tabalaba kubanga abantu bangi abakola ebiri wansi w'amateeka ate bo ne babaleka ne basigala nga bayinaayina. Kyagulanyi bw'afaayo n'akola ekiri mu ssemateeka nti bw'olaba nga gavumenti amakubo gonna egazibye oba osigaze ekkubo limu nali okwekalakaasa musobole okutuuka ku ekyo ekituufu kye mwagala ng'eggwanga. Twogedde enfunda eziwera nga bannayuganda bakaayana nti tusasula emisolo naye enguudo kwe tutambulira lwaki tezikolebwako. Emisolo gye tusasula gikola mulimu ki omulala? Museveni ne beekikwatako ensimbi bazeezibika era poliisi tevangayo okunoonyereza nti naye lwaki enguudo zino tezikolebwa? Lwaki bannayuganda bakomplaininga ku nguudo zaabwe nti tezikolebwa ate nga bawa emisolo? Kyebavudde basalawo ne bagamba nti tuwaakiri tubalage nti tezikyali nguudo, yafuuse ennimiro. Ne batandika okusimbamu ebitooke, ne basimbamu ebimuli n'ebintu eby'enjawulo bye basazeewo okusimba. Ayogerera poliisi mangu ddala avuddeyo n'abanenya era n'agamba nti batya oboola amateeka g'enguudo era bagenda kukwatibwa. Kati mu Uganda ani ali seefu? Akola ebiri wansi w'amateeka y'ali seefu oba akola ebiri wabweru w'amateeka y'alina kubeera seefu? Ebyo poliisi kiva kubeera nti tekyetengerera, tesobola kweyogerera. N'ebyo mwami Enanga by'ayogera bamutuma butumi kigenda oveeyo ovunaana abantu abakoze ekikolo eky'okusimba ebitooke kireetera okutiisatiisa abalala abandibadde bavaayo okubeegattako. Naye nga bannayuganda bakimanyi bulungi nti kye bakola constitution ekikkiriza. Ovula nti Bobi Wine ne banaamukwata n'asibibwa era n'abasigadde ebweru bajja kugenda mu maaso n'okutuukiza kampeyini eyo. Edda Masaka, godda Kampala, muli muleeni za njawulo. Two ways, side ne side. One way eri etwala ezigenda e Masaka. Kakati eyawanedde Kampala etwala nnya, edda Masaka etwala nnya. Ne bwe ziba bbiri, ng'edda Masaka etwala bbiri, nedda Kampala etwala bbiri. Wallahi ya Mungu, obubenje bubeera bugemeddwa munda mu ggwanga. Buli lunaku ofuna kese z'obubenje mmekawo ku ttebo yo. Bantu bameka ewiiki abafiira mu bubenje e Uganda? Kakati abantu basazeewo nti tukooye okufiira mu bubenje, enguudo zikolebwe. Kale ne bwe zinaasigala nga nfunda, waakirinze bwe mba ku ppiki nneme kujja kugwa mu kinnya ekyo kukubawo mutwe kusaanawo. Ne bakozesa ssemateeka okulaga obutali bumativu bwabwe. Abula baba sirikale ne bamenya amateeka
Neba jeneba ziza abamu kubana nchuka chuka na dalaba kuu. Neba basibira awakawa we. Naba ntu abamu nemu basibira awakawa we. Kakati ngagwa omwogezi wa polisi. Wali badoso kakumanya semateka. Nabani boi no kulaba mubutambi. Nabani bota ina kuatako.